إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد Teda malujika Allah subhanahu wa ta'ala. Magarwajti wa Allah. Suksesani minyemekun Nabi Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallama. Magabasa Allah tabarak wa ta'ala. Wechengilati obusilamu wechinene. Wechisingabion na. Allah subhanahu wa ta'ala. Habana jamma sogenga bachitede zabagendo kuwe birunchi. Ngabachi mani siku chogela wogezi kurulimi. Illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun abajulida ne bogere kigambo kinonga bakimanyi wagamba la ilaha illa allah tewali kisinzibwa mu butuufu okujjako allah nga kyekyo kyakakasa bubulamu bwe kiri ekituufu ddala byonna bizze eri allah we subhanahu wa ta'ala Oyo Allah subhanahu wa ta'ala wagenda kuwejjana. Anachogera nga kya lulimi tagenda funa jana. Hadithi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Mshocha Imam Muslim hadithi nitufu. Man mata wa huwa ya'lam annahu la ilaha illa Allah dakhala al-jannah. Afamusi nafa nga kimanyi. Achogera bwogezo bulachi manyi ddala mu bulamu bwe nti ali omu Allah subhanahu wa ta'ala yasinziwa mu butuufu byonna alina kubizza eri Allah subhanahu wa ta'ala dakhala aljanna yagenda kuyingira ejjana kigambo kino ekinywevu ekiriko okuwona kwaffe ku nsi kuno ne maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala mu ayati ez'enjawulo Qur'ani kyetulaga ebitiibwa Tusinza Allah subhanahu wa ta'ala munsinze ntufu. Ya sumi suwichitiba Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Chengerecho chinene. Tusigalenga tuchika atiliza mulambu wa febo na wona. Umberaza fezo na. Udemu wa tunule mchitufu dala ulimu silamu. Utuka masoga Allah. Nembera mwanga lilaa. Kumulimu go wakao onaona ni la ilaha illa Allah jolina kitufu mubulamu bomo eri obeli kululimi mugendo kuzikira ne mbaba kambwe amujileta inengerje muzileta mu kugendo kuzika ireba yanja ulo jimuleta kumbaga Siya kuleta bulesi wetu tiyamebitiwa. Ma anzalaha Allahu litakuna kalimatan tuntaku fahasib. Ya kisa Allah kiberenga chigambo tuchogera boge zine viko mao. Na kuzino bachi jobo de. Nemu nyimba, music ye nyini ali haramu. Talina kubusa busa mwechiri. Ilanga na yala bali kudini. Nenga ni mkujemila Allah subhanahu wa ta'ala. Nemu mberezo mugenda kuzika wachiteka. Tenga ye nabiti ya chiteka o sallallahu alayhi wa sallama nembele ndala chitufu kuchogera ngo chikakasa ochimanyi bichitegeza biebiri mubulamu vwa wechitiwa baduwa Allah balunja webitiwa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wafagakumullahu tabaraka wa ta'ala lima yuhibbuhu wa yarubah tulikubifana nyi Fala bi fatwa ya Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullah kumuti naina tambuza fatwa ye obwe bigambo byenga kulike kifananche nagamo ntagenda kumusanyuwa kubanga Sheikh yabasomera obujulizi nga biri haram inna tambuza fatwa ye yagamba la usamihuhu simusanyuwa Yamanisha anagamba maso ga Allah subhanahu wa ta'ala kubanga kine chono no chimanyi chinene nyo. Atawa endala
eya alajina adai moruchi kolono atawe ya kumi satu mubi satu mwisavu munya babu za ekibuzo kino kati ikhtalafna fi mawdu'i taswir fi mawdu'i التصوير الفوتوغرافي والشمس الذي لم تذكروه في رسالتكم بشيخ بالي مهندس انسونغ زنجاولو كوبيفانا نيته باي غرا كوبيفانا نيبي نيبيا كاميرا كاتيا بايزو ادو بابوزا توايا اوكانيه موكو موكوغيرا باد بوغيرا بايسنا بايز كونسونغ يبيفانا ني بيا كاميرا هل هو داخل في حكم التصوير اليدوي ام هو خارج عنه nacho kiyingira buterevu mukube bifananye kuno ngoko emikono fine art ulibye akuguka munga solo kubira ddala enkoko fananchayo kiri haram naamu kibonna bakimanyi bulonji nabayisa babuza tokirizwa kiri haram katwaluwa tebine bya kamera wakadi ihtajja alayya ba'dhum annahu jaizun babadde bogera mbagambya abiri halal bikirizwa tebina buzibu lianahu laysa taswiran yadawiyan tebakoseza mukono bakoseza byuma atebina byuma tebyali oku mulembe gwani olabe bagalo tuzambi twayanukula etugama ngomwenge bokimanyi tebali na byuma bakosanga ngalo tugame nti abagusogoze byuma tebalina buzibu bagunywe ayi twabyanukula dda wa inama huwa ibara عن التقاط صورة اخيار الانسان بغاما كيبا واتم كو استفانا تيا مونتو بانغا بونزو تشكو اتام تشيبيرا مومازي تشيبيرا مونداويرا مبوچيو بانو باغابو باغالو تشوغامبا بو ما عدا مبذل اي جهد غتوي نا تشوكوزي تشونا سوا الضغط حتى باغا تو نا تشوكوزي حتى باغا نو با رو بيسا ليونيغا تشفانا ني تشيباي بولونجي تشتيكيزو نا تشوكوزي لتخرج الصورة مطابقة للخيال وقد أراني أحد أصدقائي صورة فوتوغرافية لفضيلتكم كتباغا مبا شيخ نمو توالا بيفانا نبيا مون إراو الوابا بيتولازي موالينا وكونا نموالي مو كويتي وكونا نموالي مصري نموينا بمسومساكم متودكو هايتابو فتاوة ماني ببالا مولا نتولا بيادا لبيفانا نبيا مبا شيخ أتمو متوغاما تيفانا نبيلتي ifana ya mmake nyini babu zaba manyiwano twabiraba nga mutudde mukola ki musomesa ate fatawa za matuzira ifana ni mtu gamba bibi kaina fetu sobeddwa ne baogera mulunje babirabira era bali mwezi kwa Ramadhani ezimu ku druse ze bayimirizawo nga basomesa batudde ne bakuba ifana ni abayizi ne babiraba kwanga ifana ni ya bashekhe manu ata abagamba ti ifana ni bibi haram kati babuza fahal buhuri suratukum fi almajalla darilun ala jawazi dhalika byafumi lakane mpopularize amauli naye okuvayo kwa bifana nyebyo kiraga bifana nyiwa kama tibina buzi wa mashehe au anna hadha shay'un hasala an ghayri ilmikum obecho kyabawo ngate mutegedde bayi bakubanga te mutegedde wa in kana taswir alfotografi ghayri jaiz fama hukmu shira'u almajallat waljara'id almari'a bisuwar weibanga ifana nyiwe tebikirizibwa kale kiramula kityo gula amawulire popula za amawulire bukedde manya monitor na mawulire amala kagali mwe bichi ifana nyi ngulusi biba na amawulire amakulu nnyo obulusi bikwata ku busilamu mereza njawo la silamba festivalimu awulire gali mukagama information yenkulu wagairu zalika min almaalumat nebintu ebirayo nebinzo okubera kuberamu أفيدونا في هذا وهل يجوز وضع هذه المجلات في المصلى بغبا غا مولي غانو توكيز وغاتي كامي فولوسي غا وساريوا نزو كوباسي موزيكو موزيكو جامي اولو تشي فولوسي كوريرا كواكي تكوير وانتو ناي تفاكو تشي فوتيا فيتو ساريلا مسول تيل كاوي ميتو غاغي ني بابولازينو ازا ماولي لي نتوما كان نتوما تبيبيس وبان تبيتي كاكي موي غا بيري موندا نتوما تبيينغيزا تبيبيكيرو انا في ذلك ام يجب اتلافها بعد قراءته وبتوينا كوبيونو نراو وبكغايزا ماوليراغو وبغوتو فاني مروغاس ما تولا انفورميشن تغوتيزيو عايز باكيابوزا الشيخ بن عليهم رحمه الله و
وما هو حكم النظر إلى الصور المتحركة ولو كتبتني فانا يبي تعمل عن غاز فيديوز التي في التلفاز نكتنولي عن غاز تيفي أبوجيك تيابو زاو تيفي وهل يجوز تشغيل التلفاز في المصلى tukizoku wake chukulisi tusaida wame chukucho na neteka kwa TV wabuliza dalamu nyumba zikirizu wakuma ne TV nitukigenda vyo noneka afiduna fi ahkami hathihi ashiya afadakumullah abizi wagama shekhe mtu yaba wukumi ntubi no mwitaganjule saba Allah subhanahu wa ta'ala mawemu ogulonji fa shekhe nebanu kula التصوير الفوتوغرافي الشمس من انواع التصوير المحرم ابي فاناني ابي كاميرا يوكو شاما سيم بيلي حرام ايبا دفتوا يا ابو كوبي مابيغا وكلا ملا كو ابو بتوزي تولا ابو نابونا ايرا بونا تشي باتشي عليكو فهو والتصوير عن طريق النسيج والصبغ بالألوان والصور المجسمة سواء في الحكم. ينبغي نفانا يرجلا نأتي من غير بتسي قال ما كنا أو نوم قال نأكل بعودي أنت نوم وعودي نأتي سي قازينو استقبلي دابانا ينبغي نبيو شيء تموي الحرام. كسرتي بتفانا ينوتي تشامو تنومو تشي الحرام. والاختلاف في وسيلة التصوير والآلة. لا يقتضي اختلافا في الحكم ينتجني ياكو بالدم تكون انت كاساتي باتفانا انت تفده يوكو بسيزاك كوما لزان وغاما تشي تفانا غابا توالا بوموينج كوما لزان وغيتا موينج وغوكو سيزا بيوما وغوكو سيزا بيجري موينج بيجري وغوكو سيزا ميكونو وغوكو سيزا ملاو كاستوما لزان وغفده يوتشي ne chifana ni bomalizanga chifude chita chifana ni yoye nyini Yunus goma ni nga chifana ni chiamu tupati atinucho ne chinomo yobo chita chifana ni yobo kwa sisezaachi uko inengedwe panzi no gata chio ne chino jee chifana ni chiba haram kasto chwe linyati chifana ni wala athara ikhtilafi fima yubdharu min juhudin في التصوير صعوبة وسهولة في الحكم أيضا تبينا تيونوبات الدمون ياماني وكتوكو كتما تمتوالي دachika ساتو وكوبة كفانا تيومتونو نافايو تمتوالي دachika آنا وكتبو ماتيبو يغلونج واتمتوالي دachika يمو وباسيكن زا ساتو ناشي كوبا غلونج نتيبايو تيشينا غونديو نيو كساتي بانغو جيسي كفانا تيونابيو نبي غاموليانغو ويغمو Nanga wala batunye omu niyangu wa shiriki. Tiakole chimu jambu silamu. Ne wawanga wade miaka waji tiakole chino. Kastava ne chima shiriki ono. Musawo ya mulimu akatika inabe katereza oyo. Kalina sanyo. Muniyangu guwagu demogo. Guna muniyangu guwachi. Wa shiriki. Atuse watuse wa mge wanateba ingila oba jajja waga. Nazija muenga to. Kubukaka muwasi waba jajja. Abadde avaayo bimaze okuteera bulungi akoma mu kkubo ne bagamba nti ate Haji muloza takutuse Haji oyo tagenda kuva mu muliro ng'ebbanga lyonna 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 abadde akola ki abadde asinza Allah muzikiti ade tavaamu muhijja ade tavaamu ebisiba alina bingi Haji oyo tagenda kuva mu muliro wal iyadhu billah abayita namana kutuukayo alina niye yagenda kubitereeza kuba obagenda Biko ebatereza ebintu byekika embeera yatabuse Haji naafira mu kkubo ateredde bulungi ku lw'e Masaka tannabatuukayo na mikolo egyo Haji ne bamumuggyayo nga mumugwira emmotoka accident mugenda okumugyajjayo okumuddusa afudde ne mukaa nti tumutwale mu kaaba wakati tuba tumuziika otagenda kuva mu muliro ne bamumuzise mu kaaba wakati kwango mnia ugwari mugu ya gomunene buwe kutu Allah tagenda kwa lachi kusanyu wabantu wabo asalullah ala afiyata wa salamu katubatuko mungu mnia ugwafiwe kastochi itachifana nyi tika chino umoyo obo kwa zesizachi
Kati wakwa tukambi wa agenzo wa agenzo wa agenzo wa agenzo wa agenzo wa kubigere chikulu nti mwenye wa agenzo wa mugwaji. Kwa shiri katinoru na eche hako seza chona chona wabati akalubili zibwa wabati mugwaza mudachike muna achijia chiri haram. Wa innama almu'tabaru asura fahiya muharrama wa inikhtalafat wasilatuha wama yubudharu fiha min juhudin. Wabata demanyo wabati kasajita chifana chiri haram. Mashaykh ni wagawa wa dhuhuri wa mkwe ya nukula na wagama wa dhuhuri surati ichifana changi na dhanzi chimwala bako mkunga na zetu alimu atulia Kuwaiti na Misri mwezi kwa Ramadhala isa dalila na ala ijazati ataswa itachita gezati nizikiriza ebifana nye wala ala ribaya bihiranga sisima ejo kuchikola fa inni lam aalam bitaswiri himli sachita geranti wangkuma nebifana nye hatu waya angeli kibifala njibili haram katika shekha wa gamba kibata gira kwecho manabati kwa wa yama njine Allah wa subhanahu wa ta'ala gina shekha ibn mazo yama gama atinze siwa sonywa kubanga na yekwa aliku banu kula fatu weno jetuli kweli kuba shekhe bali ingaba na shekha ibn mazo kwa ali waga bote baate gira nkole yo ayachiko la yama njine Allah wa subhanahu wa ta'ala ulufa nyuma nebogera ku mpapula za mauli zino zijide mu kibuzo okugagula mauli tugagule oba tugaleke al majallat wal jara'id allati biha akhbarun muhimma wa wasa'ilun ilmiyyan nafi'a wa biha suwarun li dhawati al arwah ajuzu shira'uha wal intifa'u biha fima fiha min ilmin mufid wa akhbarin muhimma osobola okubigula Mwanga mulimu, ebirimu, ilmu egasa, nembere nunchi. Na yatu walobi nunae vyomanyi vyoitako, ngobiyabidadala ready paper, nebifana nyebili kunguru ngobiraba, kate ubili haramu biyo buterebu, okubera anti obigula, bifana kubwe bitu. Nochiteke wakabana ngachibalaba kecho, chiri haramu. Newe chibanga bage mulimu ilmu, anafi kati zile mpapula zibu ugira ko evira uzu sagala bideni yo kubuke de nere di pepa kubanga bifurumira mubino bafurumia fatawa za manyama chi ama nene baba sumesa jiu kwa zi mpapula musizi ni zabu wala buwole mpapula nga bogu nize mpapula zifurumia fatawa za manye kusumesa kumitu vye dini vye njia ulo basumesa swala nene fume nenga wate kamwe bichi imu kubifana nize mpapula zibu ugira ko Tewogera kumopulanga za musego ebili mu bateke pana bili awo senga nyambala kibamba de lusiye bogera ko sagalo bigattike omuntu wa Allah mulunje wechitibwa webanga bapola bili mu ebintu ebyo busego ebitobusa busanti bileke bileke kubanga ukenda kubuzibwa basoga Allah subhanahu wa ta'ala bitu bateka mbana bo ngabye ebyo yaba tukwatugena kula fatwa ya TV tugenda kuyimirira nyao yobalekera nobalekera imoti bateka kubye baagala olineebuzo byogenda okubuziwa mu maaso ga Allah kubanga ekyume ekyo gwa kiteeka mu nju bashekhe bagamba ku mbeera ezo ku mawuli ge boogerako geegoli anna al maqsud anna al maqsud ma fiha min al ilmi wal akhbari wa suwar tabi'atun ebi bisana nyo bigoberera kati ifana nyo boogera ku mbeera yo so okuyo kuba twaga mu solo okuyo okulaba ofuna chimaka nga batugale tujagana abantu kugula bizigo kubanga embere ekola ki eriwe yase batu babigule ne chipapula kya kiuzeko waba chikuti ze funa chimaka nga kiri awo chimanyikidwa chimaka kya kola ki bino ibere kola bile makwera bya bulijo kubanga bino kino kyono ro kinene nga amanyiwe batulaga kuberenga muni muguli abana nabo bagumanyi chinido bo chijja Sirika chifana nchia ntenga mana machikutiza. Uwe wachiyuza hake chipapulechi. Nibagama mashekhe alayhim rahmatullah. Maha ikhfa uha. Ewa ganambo gama uli ogalino inokula nukulanga. Gaga katuko gakwe katuko teka kungulu au. Malaika tezijia kuyingira. Bi ayi shakirin. Ukuma angachino mugaso. Kusimu angala kupe yangu mkuwela kwa mjulizi. Kupulezo solo ziteleka nefu na ula uozi vikila. Zile mekuwea na kungulu. Nizo kuga sanga tukana gena na zomu koti kuyamba ko kutasa wa siramba na fewe chiriacho bima fiha makalati nizo kubera mwezimu kubujuri zobanja ulo uwe nizo kubera
au choba okola tams ruusi aswal emitwe gyonna gyonna fulanga ng'ogiggyako fulanga ogiggyako kubanga bino biri haramu bima yadhhabu bimaalimiha okubanga twala omutese nga guvaako biba tebikyali bifaananyi barakallahu fikum ajazakumullahu khairan. Ensonga gye baabuuzaako endala olw'ekifo tusaalirawo ne mulimu TV twaoge tulina okwogera ku TV kasooka tuleefa twaya amanji baakona okatini nnyo ku TV tudde ku Sheikh Ibn Baz rahimahullah ng'ayogera ku TV baagamba la yajuzu wad'u atilfaz fi lmusalla, tokkirizibwa kuteeka TV mu kifo kino kye mugambe kye musaaliramu. Bano ekibuuzo kyabwe kibadde ku kifo mwe basaalira, balina ka TV kawe bakateekemu, oluusi balage firimu ze bateekamu nga ekyafo kya Nabbi Yusufu, ne babagamba nedda temukkirizibwa. Ate twakyogerako te firimu ezo ziri haramu. Balaga Nabbi wa Allah tabaraka wa ta'ala ndiyo Nabbi Yusuf, la twakyogerako ekyabe ebitiibwa banabbi ba Allah tabaraka wa ta'ala siwe batebasaanye okubeera ne basahaba bokitiwa Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam bakubibwe bifaananyi. Netwewuunya omuntu avaayo yeteege mu kifaananyi kye, kifaananyi kya Nabbi wa Allah Yusuf, weteeke mu kifaananyi kya Abubakar, kya Umar. Man anta gwani, olaba ng'osobola okubenkana abo, olaba sahaba bwe baayogeranga nga boogera ku Nabbi sallallahu alayhi wa sallam nga al-Bara ibn Azib ng'atya, ne waba alaza abantu nga Nabbi bwe yalazanga engalo b'emikono ng'atya abaga bannange nate mulowooza nti ogwange mutono ku gwa Nabbi oba tegufaanana gwa Nabbi sallallahu alayhi wa sallam. Leero bavaayo oli ate nke bamba biyita Islamic films nedda, n'abalina bayita Islamic drama nedda, si byebyo. Kati abamanyi bano baagamba tokkirizibwa lima fiihi min allahwi albatil, mulimu ebintu emizannyo emikyamu emifu egiragibwa ku ntimba ezo, ate kifo emusaayira bye bibeerawo nedda. Wala yajuzu nadhar ila ma fiihi min assuwar alaariya, tokkirizibwa kutunuulira ku TV ezo nga ziriko ebifaananyi ebiri obwereere au elkhaliia lima fi dhalika min alfitna walawaqibi alwakhiima, olw'okuba nti senga byebifaananyi bibeerako byabambadde obwereere ebyobuseegu n'embeera endala ezibeerako n'ebikeme ebivoomo n'ebiddirira ebitali birungi ebivumirirwa nga bivudde ku TV ezo. Wabillahi taufiq wa sallallahu ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Awa ne bamaliriza fatuweyo TV Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullah bajimubuuzaako anebuzo byalayanukula wakati yawo n'agamba wa amma atelevizion fahuwa ala khatira wa adhraruha adhima kasinema au ashad. Ekyuma kye bayita TV oba kiyita ekyuma oba kiyita erinnya lyonna lyonna nga bw'okiyise televisioni, kya bulabe nnyo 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 era obubi bwakyo bungi nga bw'olaba bino ebya sinema ze bagendamu oba olyawo n'okusingawo. Wakad alimna عنه من الرسائل المؤلفة في شأنه. يشوف ماذا تكتب ديكو شيخ نيولا ابن باز رحمه الله مهمكو يبكي واندي سيكو نبكي وقرواكو من كلام العارفين به أما مكوبا بماني قدلا نينتام بلا يازو ابي بيراكو ببالا جيراكو تبكي ديكو في البلاد العربية وغيرها musiza fezine zabo wala bunense endala zonno kutwalize wamu abakozesa TV zino mayadulu ala khuturatihi wa kathratu azrarihi
nga tutegedde obubi bwe birina ebyuma ebyo obunene ennyo n'okukosa okutagambika ku nzikiriza entuufu ate awo kiba kitweraliikiriza ebira byonna byali baddewo ne bwe kiba nga ekyuma ekyo kisobola okubaako engeri yekinyeenya enzikiriza entuufu kiba kibi. Sheikh kyagamba alaihi rahmatullah, kituufu naawe okiraba omwana bwe mukwasa limooti wamulese waka ibwanyiga gundi kyano gyateekako ng'alaba kakande ababadde balina ebizibu byonna bonna azze abakoze eki abasabidde omwana atandika ofumintiriza nti kirabika waliwo agwala byazze aleese omwana we sima omwana wange ono yali tategeera ate n'omwana gwolaba tebitegereka byasoma mu kibiina kirabika nange nagenda wani kasheikh agamba aqiida etandise okunyeenyezebwa bannashiriki bali okwo ku mikutu abaana bwe muleka n'alaba ekinejeeri okuva gye kikoma agenda okulaba nga ha asobola byonna yaani yesu bigenda okufundikira byonna byonna nga yesu yayinza okumala ezibu byonna byona omwana akiraba akyetegereza ekyo n'akijjamu bonna busidya bulina awo bubeera bungi butikukubyeko alaba kano ateekamu kano agenda olaba nga kituufu kituufu bikolera ddala nebino ebirala byamaanyi kubanga bwe bagenda wajjajja ng'alaba ayingira mu buyumba gye yagenda kuba talina kukubagenaanawo bikola era birimu n'omukazi ne bw'abeera okwo alabira ddala nga bikola kuba babeera okwo era n'akasomera ddala abantu babeeraku obwo obundi abeera mutebenkevu ddala era bwomusansukuza oba alina mu swala kubanga owulira sakiina obutebenkevu buba bw'amaanyi awo nga batudde ne bwe libaddira nga bonna bonna batudde laba abatebenkevu oyinza okuyingira oza oba balina mu swala obutebenkevu obutabeera na mu swala bubeera wali eba omwana kusuula kikopo takiwulira omwana kuba luvannyuma nnyo kamaze okuggwa ekikopo kinaani yakyasizza teyabiwulidde yabadde alina sakiina obutebenkevu ng'akola ki kati sheikh agamba ebintu ebyo naba mukyala babisomera awo n'alaba ye musajja omutereeza mu layini olina mumuteeka mu cupa babisomera awo n'abadda nga naye butuufu omusajja ono nalina mumuteeka mu ki kati sheikh agamba aqiida eyonoonese wal akhlaaqi n'empisa z'abantu anti bye basomako bye balaba okwo bye babanda ate kati ku tivi ebya basinga okubeerako okubaako pulogulaamu eyabawalimu eyinza okubeerako edda nebajwa eddakiika nga abiri eddakiika asatu pulogulaamu z'ababanda nezikola ki neziddako zempisa zaalaba nebaba ebizannyo byabeera aliko alaba omwana engeri gyalina okweyisaamu mu mbeera ezifaanako bwezitu shekagana byebiri ku byuma ebyo wahwalu lmujtamaa society zoonoonese naye ng'abaana babijja eyo babijja ku mikutu egyo limooti gy'omulekera jukira bano bagenda kukubuuzibwako tegeka kyogenda okwanukula ekyuma kino ggwa kireeta n'okiteekawo limooti bagimanyi abaana babikwala bwana buto kati okeewuunya kekagiteekako kekakyusa nga kabimanyi bulungi byonna naye somera amu alifaatiha ozinga hagenda kuyimbira mu luyimba era bwebajja bayiga ola kabakatuubwa buto buti kajja kayimba bedidiza bwebo babeera mpo babukwata ne kulaani nedda waliyaazu billah wama dhalika illa lima yubathu fiihi min tamthiri l akhlaaqi assaafila walmaraa'i alfaatina ekyo kivudde ku ki ebiragwa ku mikutu egyo ekituufu nti bye balagako zempisa ensiwuufu ebintu eby'enjawulo bye balaba ebifaananyi bibeera okwo wasuwalu lkhalia washibuhu laariya nga ekituufu ddala ebifaananyi ebyobuseegu n'ebyabali ddala kompiti ekituufu nga bali bwereere nga bali ddala bwereere bali n'ekitakoma okwo bibeererako ddala nga biraba ddala nga bali bwereere ddala naye nga n'ensonyi zaggwa mu bantu bya bulijjo era taata atuulaawo nga bali mu diiro ne maama n'abaana bali awo nobalaa bonna nga basanyufu te kya bulijjo faananyi eby'obuseegu biri kuli
Nenga kya bulijjo bonna batudde kati ensonyi zaggwaddamu ki? Zaggwaddamu bantu nenge kimu ku byuma ebimula ebiri mayumba g'Abasiraamu oba mayumba gonna gonna era nga kaba kamogo kanene mu nyumba nga kitekirimu kaba kamogo kati kanene nnyonnyonnyo kasheekh kyatulaga alaihi rahmatullah. والخطب الهدامة والمقالات الكفرية والترغيب في مشابهة الكفار في أخلاقهم وبلكن سمجين جاول اجريت بوا اجمن يرى ودان ذكر زنتو اجوب كافير ونيني اجاشير كجنيني كبيرو كبير تو ابن جاول والبان نبا يبيتبا سيانغا بيبوغير بمو ابن جاولو بيتساني بفا يبابيرا كوكو awo ebaita basenga specific basenga bafe basenga follow to abadde heguru mutambula nagaje wasenga siki sisenga wange singa bafe tubamanyi ebajja baita singa wa mudda nemenda asiba balina ezitali mu njigiriza ntufu abona bavudde naku zino banji ne bakojja. Naam Sheikh Adaba alayhi rahmatullah nemere ndala abantu izbaletiro kwegomba efanana ya bashiriku na bakafiri abadi nyambala jibala beriwo iyo jibajja ku TV ngalaba nyambala kugambiriwo ku mulembe geno kumusomesa nyambala eno ngalate vai naji yalaba kazanyo kale antiki yalaba waliwo nyambala eriwo kati neweba ikirevu naku zobaine sala jibakisala mwa mwa kati babakikuzanya omwenga siki kuzanti ki dini babakikuza babake mwe jibakikomola gaze sairo ze bakope ezikola ki zibera zo kumule ebyo nabe nabantu babijja ku mikutu gino watulina TV ezo watulira ebyo mabino shekhe byali mukogera ko alayhi rahmatullah wa aziyaihim wa ta'zimi kubaraihim wa zu'amaihim nokula ganti abantu abanene era abantu babogera ko nyo bakwate weba gino embeera z'emipiira gibalaba bibabeera okunagamba nti tujja kujja n'omusomo ogwo omupiira guno abantu gwe balaba gulamulwa gutya biizini subhanahu wataala n'ogwogerako n'ebiri mugwo tegunaba kujja simanya ba biizini llah mu bbanga erisigale tituyinza okuga nti nga tunayingira ku swala yaffe tudde ku mupiira nga tumazeeko tujja kukiraba biizini subhanahu wataala. Sheikh akyogera ku nsonga n'agamba okulaga nti abo banene n'omulaba nga abeera awo era ne waba atambula omwana ayagala atambulemu nga mmese bw'atambula kubanga gwalaba ki ekifaananyi kyayigirako bw'aba ku ki waba ku TV gye wamulekera ng'ali mu nnyumba abeera awo ne waba atambula nayagala atambulemu nga dube ate oba bye ebyo by'okuyiga byakola ki byafuna ng'omulekedde limooti ali mu nnyumba. Sheikh bw'agamba z'embeera ezo abantu ze balimu n'obalanga abantu be basitula be bayaaye be boogerwako wazuhudi fi akhlaqi almuslimina wa aziyaihim n'okulaga nti embeera z'abasiraamu nga bakulaga nti tezirinaamu nnyo makulu bintu by'abasiraamu bino wal ihtiqari liulamai almuslimina wa abutaali lislam n'okunyomola abanene b'obusiraamu abamanyi b'obusiraamu n'abasiraamu kubeera bakulaga ngu obiraba byo firimu byabeeramu n'alaba ogenda okulaba nga abe bateeka ena abeera eno mu mbeere za bulijjo ayambako okusaawa ogenda okuli awamuyita Musa ogenda okuli awamuyita ani Jamiru Budala bewe bateeka eno era omwana aba akimanyi be babeera mu ki nyamba zigibawambaza bulungi nnyo omulaba awe kitebnemamwambaza engatto olugabire ola kuliko n'enkyakya be bateekamu eno naalabanga ebyobusiraamu byo byaki zembeede bali mu mbeera ezo ez'obukkakkamu n'ebirala bye bakola ebiyinza okukkakkanya embeera z'obusiraamu bibeerako ku mikutu egyo abaana ne babitunuulira bati ne babiraba watamthirihim bisuwari almunaffara minhum bakuba n'ebifaananyi bimu nga bigezaako okujoboola bye balaga walmuktadiya lihtiqalihim ng'ekigenderamu ebyo biraba nga birimu okubanyoomoola n'okubakkakkanya abasiraamu n'embeera z'obusiraamu obulabiri ebyabannashiriki
ebera masabo ebera mu Yesu olaba nga bibalaga byonna nti kitufu okuwangula kwonna kwonna wala musajja ebaagira okumaliza nga era abawangudde bebaali ku saidi ya Yesu ati omwana naye akula muli akiraba kubanga wano wansi wabijja akula akiraba nga okuwangula kwonna kwonna kuli ku saidi eyo efamire bwoti bwogikuzizza sheekhe kyagamba Allah agenda kubakubuuzaako Allah agenda kubakubuuzaako oba bw'osiriikirira olina kyogenda okwanukula ng'okalaba akaana akato akakyali muto kulimooti kali ekyusiza bulungi bw'ovaawo kateekamu firimu kino ku kino balina ennaku zo bwe balaba obubeerako obwabakazi abo bakyamula bujja bulina amanyi ag'enjawulako bekaggwako balina akaala ke baba balindirira balina kati ke balaba kayita oba kuyita ani babeera okwo n'emmere esobola okusiriira n'omwana asobola okugwa mu mata nga tategedde bijja luvannyuma asalu llaha alafiyata wassalaama n'agamba sheekhe rahimahullah wa bayaanu turuki almakri walihtiyaari wasalbi wannahbi wassariqa n'agamba ebyo abantu bayigirako engeri nyingi butya bwoyinza okubba okubba okutuufu alaba kifirimu akiraba n'alaba superstar simanyi supani n'embeera ezibeeramu awo butya bw'alina okukitambuza byonna byonna abijja okwo n'abiyika bulungi kati abaana butya bw'ayinza okukwana byonna byonna abijja oku kafirimu n'akalaba bulungi butya bw'ayinza okusigula obulungi akawala byonna byonna olwo aba abikola ki abiyiga bulungi ero tugenda tudda mu bwana buno mwana siniya wanu noyogera akakusekera kagamba onudufala bw'oyogera omanyi ogenda baana bato kumbi bakulabira ddala byonna byonna nga ye abikola ki abitegerera ddala bulungi kikumi ku kinnaakyo asalu llaha alafiyata wassalaama sheekhe agamba byebyo ebyuma ebitutuusizza byetulina mu mayumba gaffe n'agamba wala shakka anna makaana bihadhihi almathaaba watarattaba alaihi hadhihi almafaasidu yajibu man'uhu tulaba ebyuma nga ebintu nga bikola ebintu ng'ebyo kutufu kiba kitukakatako kubigaana walhadharu minhu n'okubyewaza abantu wasaddu al abwaabi al mukdiya ilaihi n'okugalawo emiryango egiyinza okututuusa mu mbeera ezifaanako bwezityo faidha ankarahu al ikhwaani al mutawiuuna baganda bange abalala bwe babanga bewazizza abantu ebyuma ebyo ne bayibatiisa wahadharu minhu ne babyewaza nti bannange walikyegendereza olina jja mu ddiiro lyo n'alabanga sirijjubwe kituufu fala rawma alaihim sheekha agamba sibanenya ndabanga batuufu fi dhalika lianna dhalika min annusuhi lillahi wali ibaadihi okuba kubuuliragana ku lwa allah n'okubuulira abaddu be aga mutuufu tojja kyegendereza limooti ng'otambula nayo limooti onaatambulanga nayo nga bw'ojja oteekako tivi yokka gy'omanyi etaliiko byabalokole etaliiko byabambala bubi bw'ojja tuusa butereevu teeko tivi eziriko okutegeeza enzikiriza entuufu nga kizijja obbeerako mu maka ago bwe kiri seka Suleimaani onaakisobola tezijja kujjako eziriko ebyobuseegu nga ovuddewo onaagikontroli nga limooti onaatambula nayo sheekhe agamba abantu bwe baba bewazizza abantu ebyuma ebyo sibalaba mu buzibu baali badde batuufu obanga olaba onaakyegendereza onaakikuuma nebitalabibwa waman zanna anna hathihi al ala taslamu min hathihi shurud yenna atugamba nti anze tivi yange waka kontro gyeriko bino tebibeerako akigagasa nti bwe kiri wala yubathu fiiha illa salihi laam nga tugamba nti anze bibalagabye ebirungi ebi tebiriiko idha ruqibat fakad abada annajaha wa khalitan kabira atugamba waati abaalimbye
haba alimbye taba mutuufu. Sheikh agamba bw'ogaali tebijja kubeerako, bwe bijja bbulako eyo gyagikuuma, ogyagyegendereza, bwomanyi giteekako ekka abaana tebagimanyi, era bw'ovaawo tebasobola giteekako tebagimanyi, olimbye. Sheikh agamba oba otulimbye, lianna arraqibu yaghfal, ono taata yagiteekawo naye atuuka oluusi alina ebimukutta aveena ddeeno, abaana ne beekwatiramu busidi ne bateekamu bwe baagala. Mumbeere faanaku wetola anna algalibu ala nnaasi lyawm huwa taqlidi lilkhariji wataasi bima yufaalu bihi, ate abantu ennaku zino baagala nnyo ebivudde ebweru, abaatambulanga entambula eriko naye banyambala baagala ennyambala kati omwana byalabaawo nebyalina okukola ki, okuddayo okuteeka mu nkola ibadallah. Songa feguwanvuye mufunze fatwa ya Sheikh yajogera Ibn Baz rahimahullah mufatawa zebakunganya bogena mvoli moyo kusatu alupapula bibiri abiri munya kutusada ku bibiri abiri mumunana nenga mufunze nagamba Sheikh rahimahullah twali badebegereza nyuna dala mbisere ya febino byebimu bebimu kubyuma ebyononye ummeno ebyononye embeera z'abantu, muntu yalibadde yeegendereza, yalibadde yeegendereza akifunye murakaba ne guba gw'amaanyi, ogenda kubuuzibwa mu maaso ga Allah, ogenda kubuuzibwa mu maaso ga Allah, tegeka kyogenda okwanukula. N'agamba nas'alu wa nas'alu llaha an yuwaffiqa, namajizanga asaba Allah subhanahu wataala okubeera nti akuteeramu obwangu mu byonna byonna, notusaasira okuddayo ku ddiini ye oludda olulungi nga z'embeera ezo n'ebirala bingi bingi. Amanyi bangi bye bagyogerako bebogera ku kyuma ekyo ne bekyonoonye, simanyi oba gwe osobola okyegendereza. Ne Sheikh agambye bw'otugamba oti kituufu oba mulimba si kyangu, onaakikuuma bulungi. Abaana ne batalabirako bigenda kwonoona nzikiriza zaabwe, bigenda kwonoona mpisa zaabwe ennungi ez'obusiraamu, kubakuumira ku busiraamu bwennyini bwe yajja nabwo ekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aba inawe bagenda okufuna okwo. Abantu bangi bebafunako n'okubakugira ogwo kibuzo kye baatubuuzizza oli, baakyanganya mubyettaka neyagala musindikira njuki, babijja okwo alaba bwe baakyankana mu ki Nigeria olw'okusobola obitereeza baamusindikira ki, oli adayi naye kibaye balina enkaayana mbeera ekifaana ng'otabadde mukyalo eyo wala, naye ebibuuzo byabadde awo biwulira yadde mukiriki mungi kutaka kwa kiso gyatambulire nnyo okunzikiriza, naye nga biri mu bantu abamu babiraba okwo n'alabanga naye kyasaana okukola, naye kyasaana okukola naye kati abo n'akikola n'ava mu nsi talinaayo ssanyu, n'akikola ekyo n'ava mu nsi oyo abamushiriku yennyini nnyini abamushiriku yennyini, era bamumutegeera nti akikoze mutegeera nti ate yafudde temumusaalira, si musiraamu munnammwe, si muganda wammwe. Omukyala nabyagizegize ogenda okulanga ekituufu omusajja abadde yamuteeka mu ccupa n'afa, ogenda okutamutuba misenga bakisanga gye yali yamuteeka, kyemba mulina okukola kubategeeza nti bannange gwe tuba tumanyi hajji ati afudde naye tetugenda kumusaalira, si muganda waffe, ebino bye tusanze byabadde akola mu kayumba oba mu kisenge tusanze abadde alina we yabisibira mu kadulowa, bye bino si muganda waffe, tetugenda kumusaalira. Ebyo singa babiyiga ne babijja okwo n'ebirala bingi bingi abantu bye bafuna naye nga babifunye ku mikutu egyo. Allaha allaha, tudde eri Allah subhanahu wataala tulwane okutereeza enzikiriza, kyekisinga obukulu. Mikutu egyo ekisinga okutiisaako kyekyo era byonna byonna naye gyonna egisinga kati gibutikiddeko obulokole, butikiddeko ebyobulogo, byonna biri okwo bantu babiraba nga bisobola okukola bivaayo. Saba Allah tabaraka wataala atusaasire tumusinkane nga tulina enzikiriza ennungi, yenna n'amusinkanayo faqad faaz, ajja bbaawo enyo, ajja kuba awangudde, ligenda kuba ssanyu wallahi, ligenda kuba ssanyu wallahi, alisinkana Allah ng'enzikiriza yali nnungi, byonna byatereera
tebiri mubyawongo obulamu bwe tebuli mubyawongo bonna bonna kigenda kuba ssanyu lya maanyi kigenda kuba miranga eri bannashiriki fumiitiriza kaseera ako bantu balaajana bonna bali bwereere ebyo teri abimanyi teri abifanako Aisha kuba yali akyewuunyiza nabbi namugambye tewali buli omu ali ku lulwe naye abagenda okuwona nzikiriza ntuufu fumiitiriza kaseera ako odde wetegereza obulamu nange neetegereza obwange بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وفقكم الله تبارك وتعالى لما يحبه ويرضى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته